Uganda, BYOGERE. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Ali, olikumu kutugwa Uganda Byogere, yanajyo sinziro kubatengo tulaba, tuuliriza, webanye balidala kubirizo subscribing, okusharing, okommenting, sakono kunyisa mukutugwa Uganda Byogere. Of course tugamba tulina mu buli mbeera. Yokola analysis kugatirako nokubwa embozi saliza bulijjo tubera fenna. Nze kakalaamu the answer. Tuli mugwanga lya Uganda mitusinzide abatuuliriza mu nsi ez'enjawulo mwe banyomo balide ddala amachago nako olwaleero mutuntu yonako mutumi yonako olwaleero. Yonna video eno wena kusangira. Okola omulimu gwa maanyi era gwa ttendo. Onako olwaleero ekiri ku mimwa gy'abantu naddala abanna social media n'abantu aba bulijjo kubanga lwa abantu abamu batugobereranga mu butuufu olabira ddala nga tebandi badde nga bategeera Lumbuye. Nendoza enjiri ya Lumbuye yatuukira ddala buli wamu. Abantu bangi bakubuuza tubuulireko ku bya Lumbuye, tubuulireko ku bya Lumbuye, Lumbuye yatuuse kati ekiri ku mimwa gy'abantu nali nawo. Kubanga mbadde ngeza kukwata ndaba ku bantu ab'enjawulo nga bakola nga batubuulira ndabyeko muwaddanku nnyingi ndabyeko segirinya. Gabuli omu yali matanka ni ngata tegera chichi dako. Ngati gambi nyonyi. Sime ya stopi nzeke Rwanda. Ate Rwanda wetulo oza anti. Kututamani oba boda ya mburu anti anayita wa. Boda yu ya mburu wa. Yeru ananga tuwide sao. Tetumani nkola gana yekali ya Uganda na Rwanda. Tawa zinu we imididenti. Oba ya space wa solo jitu wani tu. Itwe gazanyi zamu. Lero abantu pressure y'abantu ngesuse ku chi chiliwo che kitambula chi kitufulumbo yatuse banedda banaye Lumbuye kugeza ako kubira ku omwogezi wa CID CID che kitebe bache kitongole ekivunanyizwa mu kunonyereza obuzibu emisango obaba babazizze emisango gibayinza batwala okubitebya n'okusoko okunonyereza okusukuluma okuba ki kitebe ky'abambega kale kubuzi bwe misango mungeri ya mwe ndala. So twagenda koko nitulaba kusia ku twine nga tugamba nti banoonya pongo ne Lumbuye gumanye nga penge kati leero kwe kuddayo kubatenga mukubira koko kumacha okumbulira naye story eva ewa CID egamba nti bonga baba CID tibana bakufuna official statement eraga nti Lumbuye yakwatibwa okuva ettake. Echirala, tibana ba kufuna koko official statement yo neraga nti Lumbuye wakudda. Kitongole ekibuliriza kubanga nese kitoleko Julius bamukwatire Japan ruli olwabo okumuzza ne bamuteeka ku airport bamuvuga bamuzza Kibuli. Tutebereza nti we bibanga bitufu Lumbuye bakumuzza oluwo muteeka ku airport baina muvuganga bamuzza Kibuli. Bagene banonyere bamuteke boba injita ba interrogation asika mu interrogating kwebe bibimwogerwako oba oli outmanye ekiddako era omuntu gwe nkubidde I think nti mutufu okubatenga to write information ku Lumbuye obo addadi obaddi naye atugamba nti bonga bo either take oba government ya wano tenala kuwako CID official statement eraga nti Lumbuye mukwate era wakudizibwa wano. Ne wabanga diziddwa nga bamulesi. Era of course bagenda mukwasa ekitongole kya CID. Betegefu era n'omusango emisango ejja mugulwako bagiina mu emisango tegivunda. Ekyo kyo kyayogedde. Betegefu okubate nga bamugulako omusango bano okumusomera fayiro yo kuba already weri. Bana bamu bakwasizza. So ekiro kya leero bade bamusubira okubate nga ajja. Bo naye mwenyini agamba nti ebimu babiwulira buwulizi mawulire. Tebanaba kubitegeerako. Nti oba wabadde wakutuuka.
Eba debita amulanti nyonyo labadde tuke yatake mbo abana bana abasecurity baje bulwanze bo baje tolode ekyo kyona kyo tachina ko idea ayinenge ya kibulungu demo aho ngunyagalo mmuku wako so eno audio ngira jibawa jitwade tuogera ko kono omwogezi wa CID si mpamvu nyo ate si nyimpi nyo na esa hundi waluo webula abulamu na enzi kiliza nti jia kufunira mweche chitufu cho inzo kwa tingofu na nadala muka sera kanonga buli omutama nchi dako Uganda BYOGERE kuhuli uliriza atiwa asuma kutuwa kumanya seguta wanawa nga tukira na kuponi wanawa nga wanawa nga tukira mu diplomatiki chitufu Nenga checho kwatibwa yakwatibwa. Nti nenga checho kwatibwa yakwatibwa eri. Penge. Nti abantu baade basize bagamba nti sawe na tuka iraka sawala binyonyi yatake ngetuse ku kisawe na aga nti haya tuse kati kyo bula abade kukubira ko ngasina wagenda kumpe omalo ku ebuza ku manyi. Wawulideko ko afande nti nyonyi yetake kasa yatuse ku airport mbu abebyokwerinda ne bayingirawo ne bajja ne bagisemberera Listi. Okay. Ah, diebio. Chensinzo kubate nga mfunamu kwe kututegeza konti chigambo chensinzo funamu bagami nti Lumbuye si teralisti. Simu tuju. Era umwogezi wa se edia gamba nti Lumbuye. Tivamuteka bonga bot fayiro jivaina tivafuna yako fayiro era ganti mutuju. Chitegeza nti wala wakuda titumuteka konyo pressure bate titumulaga nyonti alikubunkenke nyo aba wakudda nina agenda kudda atulugunyizwe
waba wakuda agenda kuda smart bamtwale akore bamteke mu interrogation hiyo na basolo kwatenga bamujja ko kibamwetaga so si kumutwalanga mutuju so si mutuju kichigamo kyenso kubatenga mfuna mumbera bwito nzeka kalam de answer kwa tenisi yanga Uganda atakumira mpira abankumba subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.